Sofia. Bilik ke? Na itabie do ya galachi. Njale liku tulu matuli kwa gala kuchakulia. Nze nyoko. Gende wa mama omu kubi ula uba ina haya maoru. Mugine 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 muntawa. Itu mazi ya kawima. No mzee ye ulisaba bila mukweba kawo no mzee mfusi na yeye no mzee na yeye jaru getu abeka kula to injale tuluma jaru yene ah no mama mana yeye atosalono ano fundija kwa de kamere alisema ina kumanya ajala bitatibamu ndio ya fundinga tibamu adela dase kama mama na yeye alaita katwa gala baba tata ya muwe mire kali tata wapata muade ya fundisi na tata tamu ndio tata ya mocho za ida sura hii ya konga makazi aiye wa munimiro wala vyo ya daka ugo munimiro tedi ya daka ugo tata gala kulima si babu si vya rumya burumya njala imam mbona yako ya de fulani ai tata mwe apate sete ngarange turuma Ba ye mu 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 mu
kulio waza mululuza gwoso balo kunyanga tuli demera kale dayonji yenda kuita nga salonge ebintu dayonji yenda kuita mshahara karwade kana karwade so kayengere yengere kawo kumweta ngo tulabe kubanze ebintu byo byanta ma ndo bambi tofayo Babuli amazima matufe tugenda kula buli kitwa kambabuli tugenda kula buli kitwa gani bango la mundi mote muri kamere ndagova munsawo sina kasente ne wali wo sente government za yasubizo tuisa muloko downi ne kutwaliza tuli muloko downi ngatemulya tubale tuya muri mbera sente fi sente government yasubiza sente mtwalo 10 bagenda kuzitwa kwera bilile ya sokoleke buliza Emivalo 10 ra njabagulire nyama bagulire ebyenda bagulire omuchere mute mwagala betu eto kuti evete biliyo kuteliyo bika kumete genda kaba sente na ulide dama ule ku radio jo singo kwesiga kwama bagulire ku radio ngabaga za tu senda sente teri abo muchacho tugenda kufuna ati ule kuri muchalo tuli muchalo namu mulundi gumu amaulide ngaulide ku radio yo jo singo kwaga mzee isete teri abo muchalo teri abo muchalo tugenda kufuna fetukoze tuti teri sente mai mzee namu Nema mwona alaika ya tufera ono siye tata wa Zeti tamwe, teli musayi mulala Alaika ya alaika ya tulimba Kubanga, hapa kubanga kwe tata afu, tuwande tunumiza njala Hakati, sagala mulumwe njala Omanyo musaji omukuru Oba wabufu na njizi FUNKE! Misori omukuru Wadugala we walaba Hakati zinyache nalaba Nimbe langa na teka teka Ile mbele ne tunyizi Gene muitema mawa mwene baganda vamwe Bonabona Bonabona baite Mbalagile chikendo tuwo nye njala Sao yen Yes, mwangu Neta ata nene acho vula ba. Eno family kwe CGI ya nandieta. Kali kalwadde bali abakuru bagala engeri je bazemu babadenga abagala okunchi njaga. Ono yo kubera omugezi. Mujja Nangi sagala kubala banga njale baluma. Nakubiri ne badde ngezeza kula ba family kije na ne munda zo bugumi mpiriza. Eransa mukama bakumira awo.
okulumu enjala nange sike mbadde enjagala naye mbadde engumingiriza ndabe gavumenti etufuga kakati okibanga emitwalo emitwalo kumi bwe babanga tebagenda tuwaako nange nali nategekera famire yange ogeno ete nkumi bwaleeta enkumbi eyo tofaayo enkumbi zaali gano ete nkumbi enkumbi siyaku enkumbi ezo wenali nkyakola mu UEB kakisa zino bagiyita umemu natereka sente zange mukisenyi eyo mukyala naye sente ezo naziseka mu bank kakati namala nenzikyengisa mu sente ziriwo era njagala ono mugoberere mama wamwe muwulira njagala mugoberere mama wamwe olaba wali wali akapeera awo wakati wakapeera n'omugasiya waliwo engeri yakatititisaayooko kakati njagala mwetegereze bulungi musime bulungi wansi awo enkumbi nga bbiri wansi waliwo ekiveera kya ssente naye njagala omugumiikiriza era owamazima yaba azijjayo mama mutumukiza kukwata ku nkumbi ogende munnaomanyiwo omanyiwo gendo balagirire bano baana bato ojukidde wawomukamatakwata ku sente zaffe kakati ajja balabirira nze wano wannemye si kyalina kyembaliisa era kankwatemu ebyange.